Kuri clarification nga sinakula kalango kano muliko mtegele bulungi nyo. One, kano njela mkansalemo matabali mungereza na dalabali mundu chapter ne people po njela mkansalemo katamu za WhatsApp group season na mungwangeli ya mungereza. Inadala eri abo abali oliomi abo ugela ibigebita kwa atagana ngempale zamu 7. Kano njela kama tegeza. Bana yugana mwenda mwangali mungwangeli ya mungereza na mwe abali mungusio na. Njela tuvele nga bantu wakulu watengi na tulooza nga bantu wakulu. One, omukule mbeza Fulbert Chagulanyi Center aka Bobi Wine baamu gana okuda mungu ima mugwangali ya Uganda ya miaka juweze atene mugwangali ya mungereza bali baamu wera emiaka kumi wedu nga tayimba ila ya kajia avere yoko muprosesi yoku banti bali baamu wera utayimbi la kubo mungereza nga ni Uganda baamu wera watu yalina enkwata gana jiri ya kwata ganyi mune promote wane wa promoter baamu abali wa gendo mureta during that ban omuli mkulu gubaita Jose Jobs Link na abali abali wa mateka mo sente zaabwe nga sente ya zifu na da na zikoze sabi ya ino zikoze saku wangali kushuwadi mtaino kujibu ngeleza bani weya jila ne COVID na jambuli chimune chichangana na nabangati ya sogula kuja katibani bani ya wako na soka na jia ajewe banja kubanga simu sajia mwuri ya zaamanya osogula mwa hivize chintu chona chagula nyi simu ya zaamanya nchidamu osobola kuwaiza chagula nye kintu chonye kine chagula nye simu lya za amanya baba yali asente yo oba yakola na wendagano ajaji tukiriza kati yali yakola da business oba endagano ne mukuru Jose Jobs Link njaji ko mugwanga lya kongereza yimbe ne bya jobyo na mwabitegera na tasobola kujja kati reji kongereza ngamazo mujja ke mvumbo yayina okusasula ebanja lya Jose Jobs Link era ya janali sasula bulungi nyo na alimaliriza na yeri ya bantu abagenda batambuze bigambo nti riyaja ate yakola sente nyingi nyone dabambi yali asasula banja kubanga ne yamuleta yali okusasula wolo yali okusasula buli kimwe kyetagisa okutusa president okuyimba kati yali asasula banja sigamanti yajja kola mulimu kyo mulimbamo sasula ne da nchidam president Robert Chagulanyi Ssentamu oba aka Bobi Wine onaku riyaja na settinga show ebongereza yali azze kusasula banja su yali tazze kukora echo njagala mukitegere bulungi nyo abatambuze bigambo kendeze bigambo yali azze kusasula banja yali yakwatagana ddala omukulu oyo n'amuwasereza okutusitayinga show ne ate bizina bigwa na sura kujja kale kyenjagadde bategeeza abatambuze bigambo mulekera okwogera bigambo ebikikirike yajja kusasula banja lya musajja yali mutudde mbulako ngaate muma yali takola ako kakomezawo katika mpise wa kalango kano nako tugende mbaso akalamu kano kasomo kwe kati nenda kasomo mu luzungu ekirungi nti abali yo mwenna abali bungereza muli munsi yogera luzungu mujja kategeera kasomo kwe kati nga embagamye nti president oluvannyuma lw'okujja na settinga sheyo abantu ne balowooza nti yali azze ku nsonga za byabufuzi no kati ku luno lwagenda okujja agenda kujja ku nsonga za byabufuzi era gwe wenna abadde ayagala okulaba president okwogera ne president okuwa ebirowoozo byo omukisa omulungi guguno kango kusomere the UK or the NOOP UK chapter invites you to the President London tour of duty 2024 the struggle for democracy in Uganda come and be part of the journey to freedom this event will take place on Friday 20th of September 2024 and it will start at 4 p.m. up to midnight. Nchidam kakademu kano muruganda akali waguru. Nti abakule mbeze mochibina cha national platform wepo nechisinde echa people power mani gabantu bakutusako omukule mbeze guanga Robert Chagulanyi Ssentamu mukulambula kwa gendo kulambula eguanga lya Bungereza kumulamua ogwo kutambuza enchuka chuka n'emirembe gy'okukyusa obukulembeze mu Uganda jangu obeere omu ku lugendo luno olw'okufuna emirembe gyo n'ejje n'egy'abantu abala ng'omukolo guno gujja kubeera olunaku lwakutaano nakuza omwezi abiri omwezi ogw'omwenda omwaka 2024 omukolo guno gujja kutandika ssaawa 10 ezaakawungezi kukomekerezebwe ssaawa 6 ez'ekiro ke katundu akasooka ku nkavundu katugenze katundu akookubiri akatundu akokubiri kalimu obuwayi bubiri bwengendo basu nanambotegere this event is open to members of the public on the first come first serve basis please call for any of those numbers below to register your attendance
bakugambye nti omukolo guno mugule eri omuntu yenna eyandiyagadde okujja okwetabamu. Omuntu yenna asooka okujja gwagenda okuba nga osooka okukolebwako. Okwagala okumanya ebisinga okukwewandiisa, ojja kuba essimu wansi zengendo basomera wansi okwewandiisa okubeera mu butongole ku mukolo guno. Ke kawaira kasooka, kawaira kokubiri. Please note that UK NOOP chapter appeals for your generous donation towards the cost of this event. Bakugambye nti abakulembeze pa national platform wepone omusinde ogwamanyiga abantu ogwa People Power bakusaba n'obuwombeefu nti olw'okuteekateeka omukolo guno okuba nti gugenda kubeera gwa buvunaanyizibwa, basaba n'obuwombeefu omuntu yenna alina ky'asobola okuteeka mu jjamba okuba nti omukolo guno guyimirirawo, nti babasaba mugenda kukozesa endagiriro gyeginyedo bawa. Lwaki bagamba nti mufuneyo akantu kemuteekamu? Embeera y'ebyenfuna mu ggwanga lya Bungereza n'okwetoola ensi yonna embeera si nnungi nnyo, ate emikolo gino giteekebwa mu bifo eyebbeeyi era nga kubeerako n'ekifo president wagenda osula abantu bagenda otambula nabo, ebyokulya, ebyokunywa ne security emukuuma. Ebintu bino si byabwerere, kino giti Bungereza mbeerayo. Gowe n'ayagala enkyukakyuka gw'osobola okukwata akasenteko n'okaweereza ku ndagiriro gyengendo okugamba oba essimu z'ogenda okuba wepo osobole okubanga oteekawo kyonna ekigula amagala eddiba omukolo guno gusobole okubeerawo. Eno y'akawunti gy'osobola okubanga oteekako obweyamu obwo obw'okubeezawo omukolo guno. Kangisome mu luzungu ekoke bulungi mu mutwe. All the nations to People Power UK, nti ekiweebwayo kyonna ky'ogenda okwongerako okubeerawo kw'omukolo guno nga kisinzira ku kisinde kya NOOP mu ggwanga erya Bungereza ssaako n'amaanyi g'abantu mu ggwanga erya Bungereza, ojja kuba nga obuteeka ku Barclays Business. Barclays Business ndozo ne business ya akawunti eri mu banka ya Barclays esoma wete esosaako sc.2 2 9 7 4 ku akawunti namba 13 97 0 8 2 5 ne bakugamba nti ojja kukozesa amanyago wepo ne namba yo enebe kuwereddwa ngo mazo kuteekayo ekiweebwayo kyo okuteekateeka omukolo guno okuba nti buli kifo kigenda bulungi. Ekifo ekigenda okuba nga tuteekebwamu omukolo guno venue is St James Church, Hyde Park Crescent, London VW2QD. Nti omukolo guno ogenda kubeera ku oba chachi gyetwandiise kereziya esangibwa mu kitundu kye bayita Hyde Park Crescent London ku W2QD. Ng'oyagala okumanya ebisingawo ku nsonga zino essimba ataddeko lukunkumuli ng'obugulu bw'eggongo olw'ensonga nti abantu bangi babagenze okunoonya ekigula magala eddiba. So omuyinza omukubirako nga yagenze eddakola ng'essimu teriiko kubanga nkimanyi bulungi nnyo ntumati emirimu kye Bungereza tebakkiriza masimu ng'oli ku mulimu. Essimu esooka eri 0794 75 0 5 7 2 2 1 y'essimu esooka. Essimu eyokubiri eri 0787 8 2 7 2 9. Essimu endala eri 0749 9 4 2 2 9. Essimu endala eri 0781 30 15 75. Essimu endala eri 0770 79 6 5 42. Essimu endala eri 0793 65 51 9. Essimu endala eri 0795 57 1 8 0 6. Essimu endala eri 0784 84 00 1 6 4 7. Essimu endala eri 0794 60 8 5 35. Essimu endala eri 0785 52 9 3 2. Nga bakugamba tosubwa oba don't miss the after party with the people's president. Tosubwa ekiddako ng'omukolo guwedde n'omukulembeze w'eggwanga Robert Kyagulanyi Ssentamu ku lwa People Power ne UK chapter mwenna mugenda kukola okubanga muyambako omukolo guno okubeerako. Akalango kano nakatadde dda ku mitimbagano gyange gyonna ejja Facebook nakataddeyo musobole okubanga mukayitamu mugyeko ennamba kuba ono zisome nga ali ku speed. Kale mwenna mulabe okuba nti mubeerayo.
Alright, muna nsoni wakubante nkoze siza keda chikezi ula konga nanga karango kano kubanga mani echibera mkutambula kwa president bila biba na chivivam ebiva mkutambula kwa president ne conference mbira mkubante muzo kanyo mweba nyo kumpuliriza kanyera chikula roji sechiba wadena ye kare kambuwe chikula roji tuwalicha kula mweba ange kambuwe chikula roji tugende mweba ange kare mwenda abanyumire chikula roji mbala msizako mwebale kubera yo mbaga la nyo kansu yanti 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 mwebale kubera yo mbaga